Lema webale kubeera mwana mulungi era maaso g'omwana n'abagekanzikiriza neebaze abaana bano bonna beebaza naye ate bano kambeebaze bwaleero abalala n'abeebaza oluvannyuma tulina mu nsi y'abayimbi abayimbi mulina okwerwanako mulongoose ensi yammwe ensi yammwe omuntu ajja n'agyonoona bunoonyi ng'agenderedde naye bwe atabaagala ennyambala eriyo mugyongere gitunuulira ffe ebigambo bye tubanyumirwamu tebiri mu misango eno gye mwagala okutulaga naliko ku televisioni lumu nga ndaba Ssaabasajja yali mu lubiri naye nga mumuleetedde abaseeku bamuwemula baziddamu era nabikula nga Ssaabasajja bamusituddewo nimamba Buganda bwo abanaamutereeza abeebaani njagala neebaza omwana wa maama wange oyo Beema akyali muto ensi gy'aliri abayimbi erowooza nti okulaga abisambi kwe kuyimba naye lwebeneesa abantu abali wano bonna nze mwami okunsaasiranga mbadde ayinza okutamanya nti nze ndi ku mugugu gwa kaani naye ze bampa baazimpa nempaka lwenavuddeyo nebagandeko temanyi ti mu kintu kino nze Isimayiri mutabani wa Bulayimu yasadde akaani kakati bwende yasadde akwani tuyinza okuba tuli wano nga n'abanfuma weemuli naye ng'omusajja omukulu nagamba nti abantu bonna mbabuze eki mbasonyiye tunabeera ku ekyo ye ate n'omaliriza okuggusa luno olubimbi lwaleero era n'osigala ng'okyalina kwonyigira njagala neebaze bwenna bannange naye kyemutukoze Beema ne muko bano abantu betwalise ku mukolo sijja kusibamu mutusaze mutabani wange Isaaki wange bwempulidde nga abateeka bukumaanyi nemukubakundu nalabyera emanga basinkanyiriza ebinnya ne beegwa mu kifuba mwenna nga bulinyanga balooza nti mayiti zaabakitamu ziryawo program temwaka mukisa kutunula mu bantu betugenda kuyita invitation tuziwa baani nemutuleetera klasi y'abantu abajjukira bakitaabe ne basenga abo abaabafaako badde ebuzibu bwe tubaddemu wiiki bbiri emabega nabadde ku mukolo nabadde ne mwanyinaze RDC w'Abakiso waali Rose Kirabira waba wali awaliko omukolo ndowooza atambuddemu naye twabadde ku muganda waffe yafa abaana ne tubakuza Saddaamu Mbago twabadde awawaawo naye bali abaana senga nategera benaalikambisizza bakyabula omukulu ne bakukwata okuva ne twatuuka bali nabo balinanga bebakawandiisa mu ngeri tebabawandiisizza jjo tebannaba kunywera nakumanya byetaaga kukola leero mmwe mulinganga betwajje ennabbingo mu tawuni mutukoze bubi nnyo ku mukolo gwaffe guno tetwategeera saagala balima tetwali bayisimu guno omukolo gulimu buli kyolowooza kyonna gulimu twalibaddemu akajanja konna koosuubira naye klasi y'abantu bonna bavano beeralikirira okubira Panado abati katubaleke tetulina kyabakolera Beema nemuko Hamza Dokita bebo bibono nnyo omukolo gwammwe